kati gwe seba nkubidde simu yange ndibogera kunzita simanyi ogenda kukoma mu Uganda onzite si kamando okwetegekera bulungi manyi abapipu power mmwe muloza mmwe mufuga ensi eno ogambe ogenda kukubidde simu yange note simanyi oli UK onkubidde simu mbogenda kunzita kale jangu onzite bakuwana wana jangu onzite oba ojewulya nti omanyi tuduwa akabi jangu Uganda onkubidde simu nga nti Jacob jangu wano nja kujja bwogu oli UK jo yasamira jo manyirira nti ogenda kunzita gwana geno kunzita okubeera n'eddembe lyange okugera kyenjagala kinzija ku bulamu bwange naye mwavuukamu ba people power mweyita ki muwoza mwe mufuga ensi yaffe eno gwofuga emirembe gyange gye ntwalirako bulamu bwange mbogenda kutta kasita komayo Uganda jangu Uganda kale onzite buli yewula nti oli wa people power yagala kunzita jangu nsangibwa nezana wootuuka nezana buuza Jacob ojja kuntuukako njagala ojjewe face to face temujja mu kirinde ebimutambula mu birindiri byammwe ebyo bemumanyinamu abantu njagala ojje nga weewulira emirembe gyaffe tubasirikiridde ebbanga ddene mutuvuma ebbanga ddene mumpemudde ebbanga ddene nsirise mbeesonyiye ebintu byammwe ebyekisiru omuntu wasirika taba musiru okera kumakyo beesonyiwa nenga ntikomanyi kane positioning ebintu sigera kunyega muntu wadde n'omu sijja kuvuma bloga tekigenda nti osobola kukera kumakya kuwemula nsobola okuwemula nsobola okuvuma naye newe ekitiibwa nakula ntya Katonda I respect God omuntu ekagwempa ekitiibwa amuyita Katonda siwa President Museveni kitiibwa siwa mama wange kitiibwa siwa tata wange kitiibwa siwa Bobi Wine kitiibwa sina muntu gwempa kitiibwa okujjako Katonda n'omwana wange gwempa kitiibwa abantu aba babiri kati mujjeyo nsimanyi onkubira simu Jacobo whatever kola hivyo ngenda kukuta gongulira data oba gwandiisa bavuukamu ba people power mmwe gye mweyasamize wammwe gye mubeereeyo mu bisisisi byammwe ebyo mbwataki Bobi Wine namwatakinzeeko yasama naawe wandabye kunga postinga nga ntakinga Bobi Wine ye yani kubatogerako ola muvuma Museveni kyoka Bobi Wine wakitalo nnyo okusinga Museveni waki mutumanyira nawe mutumalako emirembe gyaffe temutusiwalirako sirwalirako mugere musiwaliye kubali ababatya nze nabona dda Bobi Wine siyandiisa n'okutuuka nowendi siyambeereddewo nebeddewo nzekka buli muntu ku Uganda ali ku lulwe na famire ye mujja mutumanyira mbw ataki Bobi Wine yafutakati mwaka mulya yagenda okundiisa ewange oba yali ansasuliddeko sikufiza muwala wange yalampadeko ekyokulya oba yalampadeko ku mulimu munkuba Bobi Wine lekera okuvuma Bobi Wine yani ye kabaka omuntu omu Uganda gubatavuma ye kabaka Mwenda Mutebi because yalondebwa by God si by people mujja mutumanyira mutumazeko emirembe mbafe abapipo power mutuddako emusi mubeere mu byoto byammwe nze njaga nja kutta omuntu wano eyo mutisatisa kimanyi mukokaza ebikibiki sinaba kuvuma ku Bobi Wine mpostinza akantu comedian nogera ku makino taliko nemunaavuma mutya toyina kintu kyogenda kunvuma kyesitafunangako kyesitawuliddeeko ekitali kipya banvumye mama wange yanvuma tata wange yanvuma baganda wange ne banvuma buli muntu anvumye teri kipya teri kigambo kipya kyogenda kwogera kyesitawulirangako kati eyo mwasamire eri ku peji zammwe mutulekera otumalako emirembe ensi etuvuma ensi etukuba eno Museveni atukalakata coronavirus atukalakata twagala change mwakagira change twagala change mugenda mugirwanirire change zammwe nze wendi oba Bobi Wine yafuga aizulu oba Museveni yafuga aizulu ekijja kyendya ndikana kambata kamanye naku yako sijja genda kutambala miggo olokanga Museveni atugenda temugenda mu kibuga ngende mu kibuga my dear nze nakwako mu convoy ya Museveni bakuba emmotoka yange ne bajasa sidanga kuwano kipostinga na kuvuma Museveni because manyi nti time yeja kutuka na yagende atuveka agende ajja genda oba mwagala bate mwagala nesikaka situkaka bintu byammwe bya sirisiru byammwe mbujjako bovaayo yogere ku bizibu bibiri mu gwanga katwe minabyo gako nkoleki era mumonye nga sikagame yafuga mubikolera no Uganda naye abakagame ekyo bakyenenya Museveni kyokka ekyo President Museveni mumufudde ekiri ekintu kitagasa buli muntu mumufudde kitagasa buli muntu ena mumazeko emirembe oba mwewule nti muli bakami mukwate mundu mugende mu nsiko
Onja bakase ndo people pa muli bakabi. Ne okudda okutuma la kemere mutuvuma bino mutulisa abanyaffe muvuma abanyaffe muvuma abana baffe mbojako bo we bakakuba kadde kalo badde nga ne bakay kunsoro kibye ko bakakuba kadde bo bakadde si bantu tebasamuka mbu bakusuza busuza gen ne mama mwingama ansuze wati mutufukira ka ekizibu obulade bututwala ne virus etutwala ne mawapi popo mututwala mutumanyira temuda mutulira ko manyo gamwe bujako we have a big following vayo yogere kugundi ku bantu abafa bebakuba emiggo my dear nze nebintu byenno kutekayo ne bisina kutekayo nina abantu okulabirira banji ni mkunonya mmere akulisa bawala bali 10 bali mu kisenyawe nakulira basula mu nyumba muzigo gumu mujansema nje vayo yogere ku bantu mmwe mwa people power mmwe bavubuka mmwe mwe bikaze ebyadibira ku lujja mmwe busirisiru mmwe babatwala mawange eyo temunja tumanyira ano omuntu osirikide mwaka mulamba noga sijja kunyega muntu wadde nogu sijja kuvuma muntu wadde nogu at the end of the day no posting ekintu omuntu nakufukira ekizibu nakuvuma nakufula nefula ntino ye yakulisa ngolinga ngangulira ne data ngane cyo kupostinga go ino kukimpa go ino kumbulya kichengero kupostinga oba chengero kwogera sia mwe ba people power mwe ebe musinikire ebinyo bya mweyo mulegere ebinyo bya muje kutumanyira kutumala kumireme nze sijja kwogera bigambo simanyi mvumechi mpe mule nyenja bali samanyo gamwe munonya abantu wala mumanyira nokuli obusonga ababinonye bizibu byabo nine bizibu byange bimala I have like 200 people to feed kusende zange ze nekolera nalengeza ko omuntu eka umusaba buyambi muntu omugeka gwe nakasaba mbayimbi obuyambi ye Bobby Wine maga ye Bebe Cool namusaba nga njagala nya anzijanjabira omwana eyali omulwadde nanyamba namujanjaba aganyi mutu gwira kenjaga ya muntu people abaya mwe mutu fukide mutu mazeke mene mwe mutu fukine mene ku Facebook na mutu agala tuma nako mirembe jaffe mwe bani mugera musiko mulwane mwana people bamumanyira nze nja kuvuma omuntu kuluno posting nze ndika ndi bwagu nsimu mbavumire lunaku lulamba basajja mmwe